wo tubera tutusene junction yaffe tutya tutandise bwe tuti ebiseera ebisinga abaganda bagamba nti awali abaagala natosaayo kikyo ekyokubiri ebiseera ebisinga abantu abo mulimu abalumirirwa with their personal interest ne mubamu n'abo abalumirirwa okuva ku mutima nga talina kyakufunamu biri both sides kiva gy'oli okumanya nti ono waakigendererwa ono si waakigendererwa kamfati okubanga alemedde ku mulenzi ono waliyo kiraba bulabi naawe nti agenda kubanga yali mu driving seat oba kamfati yagenda okuba nga yavuga ensonga eno byonna byeraga era nzikiriza byonna obadde obiraba engeri gye bitambulamu and guess what abula simanyi na kumanya Kevin oba kino yali takiraba omanyi wabawo decision gyokola ng'egenda kutomenting obulamu bwo bwonna kati bano we tulina ensobi abavubuka abasinga tulekerawo okwefuula kye tutali ekyo kimu ekyokubiri nange ne bwe mba nze toyinza kujja n'onyumiza ebya xwo mu maaso gange kati onnyumiza nkole ntya oba okitegeera mwana mulenzi yakkiriza okugwa mu relationship ne Comfort lwa nsonga Comfort yalina ssente naye ate kirabika mu mutima kyagaana obunfuna bulungi bannange naawe omuwala weegendereze afazaali omuntu mubeere mu relationship nga mugirinako contract nti aaa tweryako bweri tetusukka waawo oba okitegeera kitegeeza osobola okuba ne right ekola ky'oyagala oba okitegeera muno naakikkiriza ne mukikkaanyako nti mune tweryeko naye embeera yange ogimanyi mpanga ku kasente oba okitegeera n'obaawo ng'oli mugumu kati Kevin by'alimu oba okitegeera Kevin ayagala kubba Comfort kumukozesa olw'ensonga Comfort alinamu akasente bannange njagala kugamba ebintu bino ne bw'olibeera mu bufumbo nga bwa ssente ng'eriyo omwavu eyali akutegeera ogenda kuba tolina mirembe ky'ovaolaba bangi babeerayo naye ne bafundikira nga ababooda be bakibamalira lwaki yayagalayo ssente azifunye so si muntu aliyo kati funa ekyokwegendereza ku omuntu alowooza nti ssente zo z'ogenda okukozesa okunyigiriza boy child Kevin kyagezaako okubanga atuprovinga bwe tuddako eno always bagamba waliwo omuntu oyo mu bulamu gwe weetaaga akubeererawo mukwano gwa Viola amutegedde ye yamutegeera mukazi watu wano waliwo ekibuuzo Viola okugamba nti tusonyiwe musajja mukulu semakula wadde ebintu alya by'amaanyi kirina we kiyambira ekyo kimu ekyokubiri semakula bw'aba akute ssente n'aziwa Viola naawe n'ozikwata kitegeeza ki ekyokusatu bw'oba ogamba nti no tumuleke akuwadde ssente osasudde apartment kitegeeza yasasula osula ogenda mugaana okujja okuba akagoma ebyo nno byemu ku bibuuzo buli muntu by'atunuulidde ddala Viola alina bw'agamba ssemakula nti constitution tojja gikwatako apaana kombya definitely no kirabibwa n'omwana omutaayonka nti tekisoboka ekyokuvuma kiba kimu ogiŋŋaana otya nga nze ngisasula gwagisasula olyoko mmanyire naye ng'ate ekintu kiba kyangu ekyokubiri okusiba ssemakula okyogerako kisemakula tumuteeka emabega w'emitayimbwa tunaafuna emirembe oba nedda omanyi oyinza okwagala okuteekayo omuntu n'ofundikira nga gwe weemazeeko emirembe famire yonna ekukyokedabula batusuubiza okuba nga Viola bamuwa obuyambi oba obubudda mu ssenga w'abaana nayo nno ssenga w'abaana naye yennyini nnyini ssenga w'abaana tudde mu mazima n'abaana baalina awaka bamusinga olw'ensonga ye nga ssenga w'abaana kitwegguba mwasamu ssenga w'abaana gwenjogerako talina mpisa kati ssenga w'abaana bw'aba talina mpisa oŋŋamba otya mbu abaana agenda bateekamu empisa that is a question which demands an answer ssenga w'abaana ajjawa moraalo oba kye tuyita audacity eyogera ku baana bano nga bwe batalina mpisa ssenga yaazirina oba nedda abaana bano kituufu ssenga erudda mutuufu okubagambako
banango okubeera omukozi tekitegeeza kukuba, tekitegeeza kutumalirako obusungu, ate tekitegeeza kutwekalakaasirizaako. Wabula ye Esther olugezigezi mweruli ng'omuntu, era Esther wakwegendereza. Naye ate waliwo ono fenna gwe tumanyi, omwana owawaka Bianca bamufulira ddala omukozi, era omwana olwavudde awo yagendeddewo kuwaaba. Ekyo wabadde okisuubira ng'era olaba kirabe nti kyagenda okukola, lwaki kye babadde bamuyigiriza obulamu bwe bwonna, era ekyo kyategeera. Kati wano waliwo challenge, abazadde mumala nnyo obudde nga mukolerera abaana, abaana ne mutabategeka. Gwe muzadde ndaba, tegeka omwana wo okusinga okumutegekera. Era nze nsaasira omuzadde agamba mbu nze ntudde lw'abaana, olituula ddi ku lulwo? Ndeebuukana lw'abaana, ate gwe ng'omuntu oba nfuna bulungi? Ekirala, senga w'abaana ebigambo bye mweyogeredde ne maama w'omwana ono mulamu wo bibadde bisaana mu maaso g'omwana oyo oba nedda? Nze naawe byonna tugenda kuba tubiraba, tugenda kumanya wa gye biggweera. Taata senga anaamanya mukulu ssemakulu engeri gye bayisaamu Bianca awaka, wanaabaawo enkyukakyuka oba nedda? Nze naawe byonna tubirinda, okwerangira kufuusa okwerangira, okweyogerera kufuusa okweyogerera. Kugamba kimu, subscribinga, likinga, commentinga, sharinga, tulabe ate kigenda kubanga kiggwera wa. Mpola mpola, nze naawe abazadde bannange, eno ensonga y'abazadde, gwe atali muzadde, zino ensonga zaakusosedde, ntegeera. Nkwagala nnyo mukwano gwange, yonna gy'osinzira okubanga ompaja, subscribinga, likinga, commentinga, tewerabira kusharinga. Bye bye.